Oluwummula olw'abayizi abaakoze ebigezo eby'ekibiina eky'omusanvu lwatandise ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi guno. Wabula oluwummula luno engeri gye luli oluwanvu lutera okubeera eky'okusomooza eri abayizi ssaako n'abazadde abakwatibwako oluvannyuma lw'okuba nti oluusi abaana bano singa oba tebateereddwako liiso jogi bayinza okuyigiramu emize. Mu mboozi yaffe ey'olugendo lw'ebyenjigiriza olunaku olwaleero tutunuulidde engeri abaana bano gye beeyisaamu awaka. Abazadde abamu bafaayo okuwa abaana bano ebyokukola okulaba nga tebafuuka bangala obunani ate n'okubayigiriza emirimu egy'enjawulo okubafuula ab'omugaso mu nsi eno. Abamu basigalawo wano awaka nga basuuliza engoye babeera enakani empya. Egimu ku mirimu abazadde gye bawa abaana bano kubanga bamama b'enkya mulimu okulongoosa awaka, okwoza, okufumba n'emirala egitandikirwako. Kyokka abamu ku bazadde bagenda n'abaana bano ku mirimu okugeza mu maduuka okulaba nga bamanyisa bizinensi bwe zitambulamu n'okubateekateeka obulungi. Kuba yali nali ntandise omulanga sijja sobola kati n'ebitundu byaffe binene mu n'ebya ghetto omwana omuwala ng'oyo tanyuma siiba waka. Siswafuna mukozi omwana oyo ali awo atudde kati njagala atandiikiriza empola mpola okukola bizinensi agenda okukula nga so mutandikirawo omulimu ogugwe agwe managingire. Abamu ku baana bano balazi bannaabwe akabi akali mu kumalako oluwummula nga batayaaya butayaaya. Bave mu kuzunga bayambeko bazadde bange nensinga. Bade nga naye nagiyiga naye era waliwo emira bazadde bange gye bandaze bo abazadde bawabudde ku ngeri abaana gye balina okukuumibwamu luwummula. Oba omuyigiriza mulimu gwa mu mutwe oba ofunayo omukwano gwe wa saluuni ng'omuteeka eyo ng'amuyigiriza enviiri oba ofunayo ow'ekyalaani ng'omuteeka eyo ng'ayiga okutunga. Abamu ku bayizi bano batumbula ebitone byabwe n'okunoonya ssente ezinaabayamba okweyongerayo okusoma. Kati nja banfunye school fees za senior 1 nga ne bannange nabo bazifunye nga n'ennyumba renti tusasudde kimu nga tuyina ti ne mupaka yaffe ne ya P7 tatulekeredde tujja tukeera tukola programu nga bwe zibeera era ayina ne gyalutwala ne tuyiga okukola sabbuuni kando tuyiga ebintu bingi. Agnes Vega, Nirona Dikakoza, Bukedde TV.